Omuvubuka ategerekese kerya Sebagala kigambibwa nti akahungezi k'eggulo yasanze abaana basatu muti gwa ffene ng'akutte ejjambiya n'abalagira okuwanuka ku muti guno. Nabo kye baakoze n'ekyaddiridde kutandika kubatematema era ababiri baamwesimattuddeko ne badduka. N'asigazaako Julius Kyeyune w'emyaka 13 n'amutemako obulago. Kusinziira ku Batuuze, abaana abadduse be baategeezezza nga bwe baleese Sebagala ng'atematema Kyeyune wabula baagenze okutuuka nga yagudde dda ate omutemu ng'adduse. Maama w'omugenzi Mire Nabuuma wakati mu kwaziirana ategeezezza nga bwe yakedde mu nnimiro ne mutabani we ne bakuula ebijanjaalo era ne bakomawo awaka kyokka agenze okuddamu okufuna amawulire nti omwana we attiddwa. Kati nasomba ebijanjaalo. Bamaze okusomba nadda eno ewaka ewa jjajja kati gyavudde najja eno gyasanze omwana. Mutabani we Sebagala yasanze omwana niwanjaga amusanze mu ffene waggulu abadde ne banne basatu n'omulalaamutuusizaako ebisaga mutemye mu mugongo era omwana tukyamunya yayita nalabika nga batemyeko. Naye kati bali bwe badduse era be boogedde nti yasanze ono balese asala ono. Ogwafenye nga bali bakutulako alabika okuba ngaalaga nga yamutemedde ku muti kundu ly eyo ebadde egudde wansi. Henry Kazibwe nga etaata w'omugenzi atubuulidde engeri gye yafunyemu amawulire g'okufa kwa mutabani we. Abatuuze kino bakitadde ku biragalalagala bye bagamba nti Sebagala akozesa entakira nga mpaawo amukuba ku mukono. Eggulo yatuusizza ku kitaawe entega ebisago. Yamukubye baalwanye n'amufumita ekiso ku liiso n'amusala n'engalo ntege teyasobodde genda ku ero si kuwa. Tubadde tetukirabanga tubadde tubuwulira wala. Ayina ejjambiya abadde waludde nga ayina ejjambiya. Bano boongeddeko nga bwazeeyenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka nga mu kiseera kino bali mu bweraliikirivu. Eggulo yatuusizza ku kitaawe entega ebisago. Yamukubye baalwanye n'amufumita ekiso ku liiso n'amusala n'engalo ntege teyasobodde genda ku ero si kuwa. Ntizza kati omutemu sitannakwatibwa. Singa omutemu akwatibwa naye tannaba kukwatibwa tannalabika. Ssentebe w'ekitundu kino John Mugalu asabye Abatuuze okukwatira awamu ne poliisi okunoonya Sebagala yonna gye yeekukumye asobole okuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Naye mbasaba tube bakkakkamu poliisi ekole ebintu byaffe egende etambuze embeera y'omufu waffe gwe tulina etuddize amawulire era tujja kukwatagana ne poliisi enkya. Poliisi okuva e Bukomansimbi etuuse mu kifo kino n'eteeka omulambo ku kabanga lyayo ne gutwalibwa mu ggwanika okwongera okwekebejjebwa. Adumira poliisi mu bendobendo lya Masaka Jamada Wandera akakasiza ettemu lino n'ategeeza ng'okunoonyereza bwe kutandise. Okunoonyereza ku nsonga eno kugenda mu maaso